Omusajja akulima buli womusanga mulaba akubiira ensingo ebibbe kimanye nti bibi nnyo naawe bajja bibbe era osigale ng'okyoka omusajja muwe ebintu byo b'ensonyi zikwata nze bibbe mbitwala ewaabwe kwatirwa ensonyi munnange omusajja eyangamba munoonyeza omukyala mutuufu omwaka ofumbye gumuna kitundu ate maama osekubya omusajja obisibye erinnya eryange olise sirina kyakukola era mu butuufu nswate balino mwamba naye maama ng'olukyute lususe tusajja kwolubirwa nti muke kwemba omwavu kimanye nti naawe ofiirwa yebintu bimeka byoŋŋamba leka mmuke naye yankuba nnyo emiku senga byokuzaala bibeeko ng'akubaanaasanze embuto nnavaamutaalo onswazizza munnange buli ali wano ategedde bwe ndi omubi wandise wange n'oŋŋamba netukwanya etulabe ekituufu nebigwa omutuufu muwala oli mukyamu lwaki be wano batewajja ewange oŋŋambe kigambidde mu kkuba onooswala bwe nzija ewuwonze siikusangayo ng'obeyuse kati nkirabye naawo neewala olunnengedde era n'osika nnyo maki buli okimanyi nze ssengaawo n'oyo omusajja nze namulaba ne mukuwa egyo emiggo gy'obala nti bakuba gwani atakubwako akakamba yaayakanje embuto wazijja wazonyumiza okuva jjano aliteesa embakomira mpeke ono jjuzi mulumbe waŋŋamba tojja muzaalira amala okuwa by'oyagala kakatyo nziseeko nnimbe nnimba balinze ndi munyiivu nnyo gy'oli n'ebyonyumiza nze sibyagala wabula kyenjagala ebintu by'omusajja obize obala nti ebisatu kimu nakitunda nepangisaamu ennyumba otula okujyendabyo kyamaanyi ate endabirwamu yayatikanga nti ka sowaniina ebikopo gyokimanyi ebyo sibisaayo byomwansibirira ngontwala nakayo eyano beeruweeru jjuzi naye nalaba yajja n'enkukunga esiibye omwaka omulamba n'ekitundu senga nalinkola nandifunyeemu ebyange senga bonneesibako ennyotiisa kasita sabba nsiraba lwakyonjeeya omusajja abize ebitanda byobaza ebyo ebisatu wali obisiba byali bya kitaawo mbuuza kabaddayo omusajja ng'eyo eyo naye ogisibyenga tuli baswavu nnyoffe mbwe ndabirwamu yayatika ng'otikka
choka nchila vyo sanira polise kwate Yo vate vili muna peye Kale mbuza walio siwa wachifaji Musaja muwe mituge Kwari nebiru njo sigazo uombali dadi Yo mwomuli nambali dadi Yo chakutwalo kupala lomu swavu ngono Yo nyumizani uya ya gala Nabubo nyumizani nda baba koyo mupi Nyukonga ya kuwa kwe china Dama mageze bitu yo musajo vise Polisi kwate Choka mwutufu wanja wakale kabantu wale ndoze melono leta Na yene vasi voja chilaba Anti nimbake na yeya kuchia uweta Muno nyenta lono lume Na yese nga chichiche wesi kabo bao Mukazi na kuyeyo bubi Choka neto kumbi wa msache kwamba Mwono viejo chafe wachala Na yoku sile vitu vyo msacha chamu Sila mwevi vyo nogenda Meka kuoza atuwa kole wabiringo mba Kwa mwa kole wabiringa chitufu Mwole katole chintu mwutufu achuwe Temucha fumba yona kumiaka Fumbie miezi atena masuko kasimi Stofo siwa ya chije wa sange Vikupu nisuwa ni ulunda mwevi unjo twala Mio mzogo kupa, kumuna pao mtia batu wa sate tuwalaba Ania yole mpilia yomupa, ero kukambia basa betu swato kamala